Amanya nze Swabra. Mbadde nsirisa okumala ebbanga nga sirina kye njogera. Maulana brother wange era sigenda mwegaana. Naye accusations nnyingi ezivuddeyo ne tusirika to keep his name. Naye waliwo ekisukka. Shubira osukka. Okoze ebintu bingi nnyo. Nyo just abantu abakulaba ku mawulire tebakumanyi. Naba babukedde TV abakujjako interview. They don't know the real you. Kyoli nawe okimanyi. Nekyosobola okukola okimanyi. Shubira mbaddeko naawe ebbanga. Era okoze bingi. Naffe tumanyi obuziinaabo. Era tusobola okuvaayo ne tukwanika. Naye bw'onyigiriza ennyo ennyindo ogireeta omusaayi. Oswaziza mugandaffe emirundi mingi. N'oyogera ebigambo bingi talabirira baana. Njagala ondageyo ebbaluwa emu eraga nti oliyo weewamu yali asasudde hospital bills. Nga okubalaga amazima njagala mwenna munoonye eddwaliro baliyita Med City lirirungujja. Oyo Shubira ayogera jajjanjabira abaana. Yali muwaye family hospital jajjanjabira abaana. Mugende Med City mubuuze Dr. Ben. Abalowooza nti nnimba assignment njiba wadde. Ekyokubiri njagala munoonye ennyumba omukazi oyo gye yali asulamu erirungujja ku community. Landlord sijja mwogera linnya. Yali asula mu nnyumba eya 500,000 ng'esasulwa tamanyi we basasula renti, tamanyi nti omukazi akeera ku makya n'agenda n'akola, takimanyi buli kimu kimusanga waka. Soogedde bino nti nno neetaaga sympathy mu bantu, siina kye njagala. Naye waliwo ekisukka. We've been so quiet for so long. Naye musukka. Shubira osukka. Onyigiriza ennyindo n'ogireeta omusaayi. Abaana ababo Med City account gyeri babaddenga babajjanjaba. Abamanyi Med City muginoonya erirungujja. Omusajja akuleetera buli kimu nga okyali mufumbo gyali. Ng'akuleetera buli kimu. Kuva ku sukaali everything ng'akikuleetera. Ate ne sente waka n'azikulekerawo. Njagala ondageyo message ng'eraga nti taatawo yali akuwadde ku sente ezirabirira ewawo. Last time mwavaayo ne mutuswaza ne taatawo, mbusimana taatawo yalabirira ewaka. Who does that ng'oli muzadde? Kiba kitegeeza omwana wo yadiba omusiba mu bufumbo gy'ali. Teri muzadde wa musajja alabirira famire ya mukazi. Mpozi ng'omwana yadiba nze bwe nkimanyi. Naye waliwo ekisukka. Tusirise ensonga za Maulana for so long. Nishubira togenda teka muganda waffe wansi just because olowooza ogenda noonya sympathy mu bantu. Naffe tusobola okwogera, tusobola okuvaayo. Abamu kuffe tubadde tukwese feesezi zaffe nga tetwagala kuvaayo mu mawulire. For Maulana's sake naye osukka. Ebyo byogamba mbu simanyanga tajjanjaba baana atabagulira ngoye. Oli serious? Ezengoyo ozisala. Era wazisaze. Mwenna abatunula abalaba. Tunulire engoye z'omwana ziyabadde mwezengoyo ensale. Shubira obadde ng'ozaalira Kibuli. Aba baana bonna bonna bazaalidde Kibuli. Bwe mba nnimba tugende Kibuli. Bakubalage bills z'eddwaliro abaana bu ssente z'obazaalidde. Ate oli waaki sobadde bakulongoosa. Zonna ssente nga bazisasula. Oyina gwe wazaalirako 2,000,000. Ne basasula oyina gwe batwala kamu 10 zonna obadde ozaalira Kibuli. Byonna byonna nga tusirika tubimanyi. Oyagala tukole ki? Otuuke n'ogamba mu muganda waffe akukwata. Really omusajja gwe wakera ku makya n'ozaala twakyala ewammwe. I have the evidence. Twakyala ewammwe. Naye kyammalamu nnyamanyi taatawo okuvaayo n'agamba mbu yatugulira emmotoka. Okakasa yatugulira emmotoka. Ebintu ebimu mulekerawo bikola mbu abakazi ebisaa ebisinga twawukana ne tunoonya sympathy mu bantu. Bannange situganya abakazi twagala obbawuliriza naye waliwo ekisukka. Ebyo by'ogamba tabawa buyambi. Oyina ne message z'omu ssimu. Evidence endala egenda kuvaayo nga buli lunaku bakusindikira ssente kuba eva line ya Haidari eri mmanya ga kasozi Haidari. 300,000, 400,000 gumu kitundu. Weziba tezirimu mu ssimu. Njagala oyogera amazima tezirimu.
tusirika ne mulowoza wetubere no tuba basiru nnyo mwe bana maulire babukedde TV muba munonya content bitunda maulire gamwe ne mulekera otanishinga manyaga abantu nga temmaze funa evidence mamuloza Shubira bwavayo nayogera abayogedde mazima ne munanonya sympathy mbusimanya ba minister bichi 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 wamwali mutandika family no mwali mu minister byali mu mwe babiri Tolina chota koze. Shubira abe wabwebo msaja teri go wachitibu. Wavuma okuva ku nazala. Bala mubono wavumye obamazeyo. Fetu wali tukutadeko maulide. Nafa wako kuchalo ya tuvuma. Teri wakuchalo wanata kumanyi. Oba mulo oza nimba. Mugende runguja mchitunzi kunyumba kwe yali apangisa. Bamubabu dideke visinga kwa. Neche lalache nebuza. Ye Shubira taina bazadebe. Can't her parents come out ne babaku neche vogira. Eva yomano wababira maulire tavamu all in the name of ya fumbiruwa serebu. Banange tukoye. Tukoye. Shubira. Biona biokola. Allah alaba. Kasoza asala. Toina chogenda kufunamu. Tuwa kusaba abana abano wakoze sanga targeti. Kumala kwa muganda wa femidembe. Sweetheart it won't work. Tusidise bango kole devintuwe bie miyake esatu. Bwe muba musobola okuviewinga video Shubira gye yavaayo n'agamba mbunno haidari ya mukuba awe wakawe yali eye nyumba gye yali asulamu yali ya bei tamanyi na senti gye batunulanga basasula rent awe yayogerera mbu bamukuba ate n'ekirala yeyejjayo n'agenda n'abamusa ebyo byonna byonna byagamba musimanya teri musajja gw'oyawukana naye akusasulire rent akugulire emmere awerera abaana Akusasudile renti kwa mnyumbo suzemu basajja bobalala. Pozi nga no msajja abamu siru. Nye renti yali ya msasura nase mbuka na ava webamu pangisiza. Banange muleke rao atena dalabana maulide muleke rao kuno nya kontentinga mono una manyaga abaganda bafa manyaga abanamu. Egundi ezimu katina dalabu kede TV mweta gasu inga muleke rao kono una manyaga abanamu inga temuna tegira mazima. Kati mubadde mukimanyi nti no Shubira mulalu yali agaddeko okuwa abaana obutwa. Yabawa n'okwagala okuwa haidari obutwa ye kennyini nnyini yeewa obutwa mbadde mubimanyi ne just mu drawing a conclusion zimbu gataliiko nfufu mbu bamuteeke ka restaurant ku ddiru ki. Mamulowooza we tusirika ne tutavaayo mawulire tetutegeera. Bannange naffe tuba n'obulumi ku mutima naye tusirika ne bw'onyigiriza nnyo ennyindo ogireeta omusaayi.